Mumanyi lwaki gavumenti enyumirwa nnyo okubafuga nga bwe muli? Mwogera nnyo naye mukola kitono. Kati njogera ebyamakulu owuuma emmwa nga italifunsi, ekyo ogenda kusigala nga totegedde. Kati muzityako tegeera oli muntu mukulu. Twabonyebonye kuva dde tuze wano ze kulyato owoggana. Tuli ku kusonda za mmere mwe mugendo girya nze siriiwo, ate ompoganya sirika nkole. Bye njogera biyambe abagezi gwe bikuleke. Siri ku kivulu kuba naawe ngukubirawo empiisa tebammanyire. Ayagala okwongezesa ngezesa aba ataaliyo nga nzigayiga, temunzigyako nja kubakuba. Kyokyogedde nseerawo kati ngenze maaso. Olunaku lw'okwosa jjo natindibwa ku kivulu nabangula essimuto nga nnina okukolayo. Naye eyangula saategeera nti yatimba Red Grace n'atimba naani n'alimpa. Wabula nze nnali nnina ekivulu ku olwo eyo essimuto nga nnina n'okuyimba ekakiri munda eyo. Ne ŋŋenda nasanga Kasasa ayimba ne Mugema. Ne bamaliriza ne nagamba nagenze ne nninnya siteegi ne basimbula. Promota n'agamba alimpa aluddeyo. Nduga fuba okulaba ng'oggalawo. Bajja tuuka leeti ne nnyimba era nze olwava ku siteegi nga bw'omanyi enkola yange ne bakuba olw'eggwanga ne nsimbula. Naye bwe mba ŋŋenda ne nfuna essimu emu ng'omuyimbi omu aŋŋamba, waayi tuyina emmotoka gye tuyiseeko ng'efunye akisidenti. Omuyimbi oyo sijja kumwogera linnya wabula kibeere kya kuyiga eri mu bannayuganda abayimbi n'abatali. Ne bw'oba ababo wabalese mu kikomera ng'obasibiddemu toyitanga ku mmotoka ng'efunye obuzibu, toyitanga ku piki ng'egudde. Eyakubidde essimu yakirabye naye naŋŋamba gendayo waliyo emmotoka efunye obuzibu mugikebere. Nga ye agenze, bwe nazze ne tusinkana nabadde ne manager wange wuuyo atuddawo, bamuyita Tobias Mutaya, nabadde ne maama w'abaana, nabadde ne bawusa wange n'abalala, Amiri Sseŋŋendo, nabadde n'abakubi b'ebivuga. Bwe twatuuseewo ne nnengera abantu babiri nga omu ayabisse emimwa w'omusaayi atudde ku kkubo, ng'omulala naye atudde naye ng'obulumi bungi. Eyabadde avuga ne mugamba parking ko Sseŋŋendo n'aŋŋamba okuyamba kirungi naye bayinza otusiba. Polisi ya Uganda eno bw'oyamba abantu ate abantu bayinza okusibya kuba oyamba wa akisidenti ate polisi n'ekuleetako musango. Ne mugamba nze sitya biduduma muyimirire. Manager kyava agamba muyimirire tukole ki? Tuyambe abantu wano, twazze kuyamba be tutamanyi. Naye mukuva mu mmotoka ne tukuba tooki. Sseŋŋendo kyava ŋŋamba okimanyi nti ono muganda walaga faya? Yali akakimala mukamwa laga faya n'agamba waayi bamweyana nze ndi eno. Kalimpa jajja bamweyana mmenyese okugulu. Ne tukkirira wansi ne ndagira bano maneja wange ne tuteesa ave mu mmotoka n'abalala ne nsigaza bawunsa ne maneja owookubiri. Fenna ne tukkirira wansi bano ne babateeka mu mmotoka ababadde waggulu. N'oli omwana eyafu gwe tuva okuziika Namayumba saamulabyeko nti oba yabaddewo era saamutegedde naye nayambye bantu. Mu kubateeka mu mmotoka ne nnonayo alimpa ne tunonayo olaga faya bwe ne bawera bana. Ne tunonayo n'oyo omwana gwe tuva okuziika ne tubassa mu mmotoka. Kati bwe nabadde bavaayo ne baŋŋamba dduka tubatwale ne mbagamba naye wayinza okubaayo emmotoka gwetulidde. So ekyamazima tetwamulabye naye baamuggyeeyo nkeera. Eyabadde driver wa limpa ekojjaawe eyo baamuziise Masaka simanyi. Kubanga nayambye bantu sisula nabo. Nabadde ku bantu bonna ababadde mu mmotoka
Yaso soko kwa wewe ni yaba dani pana laga fire bala ngasima mani. Uyu mwana omulenzi kujuzise namutegeredde mu ddwaliro. Bwe namazo kugenda ne magamba naye kanonye nga nze nnoonya simu kulaba nyinza kubira baani. Kwe kufuna akasimu k'oyo omwana omugenzi nga kafudde dda ne nkaggyayo neeyalaga fire ne njifuna nga yeyatise. Kati mu kukomawo ne njagala nno n'ekisawo yensawo yali mpa yabadde nnene naye nze nnalaba ekisawo ne njagala nkiggye mu mugga. Mugga gye yagudde. Omu n'angamba kayinza okuba akateebe togendayo. Kati nabadde nvayo Mumazzi bwenti nenda bw'omuwala. Omuwala n'engamba manage waaye eno waliyo omuwala kalinga mmanyi be bano bapukamenge abalala batambula n'abayimbi. Ne mbagamba omuwala ono yafudde naye tumutwale tetuleka mayiti wano. Ne tujja ne mubaka mu kifuba bawusa n'akwata amagulu ne tumusitula. Naye mu kumutuusa waggulu wano mu mikono kwe kulaba feesi n'engamba ono sigula esi. Ne ngamba manage ono Lady Grace ne tumusitula ne tumuteeka mu mmotoka nga nkimanyi mufu. Nesooka mmenya emitto ne mmanyigamu bonna ne ngamba bawunsa wange toggala bbuutu era nagivuze okuva eyo ssemuto mpaka Mulago nga sinzigale. Ne njevukira manager n'angamba katusigale simanyi baatuuse batye. Nze ne nvuga ne bawunsa n'omwana omulala awo ali awo manager ne tujja. Naye mu kutuuka mu kkubo jjukira lya binnya. Binnya bingi naye nga bwe nkuba ekinnya omwana oli adaala ajana nnyo. Tekibamweyala. Onzise. Onyeenyeza naye ng'ayogera simanyi nti mmumanyi. Nga mmanyiika abo bokka. Kati bwe twatuse mu kkubo gubeesi n'atandika okusikuumuka nadda. Tandika ndowooza ebinnya byamukubye. Mukka ne gukomawo naye ng'afuluuta bufuluusi. Ataliko okubimba ejjovu. Bawusa n'angamba ono akomyewo omulamu kulonze muleke n'enzigula endabirwamu era alimpa yazzaayo mbe mpewo enzite empewo ezitalimugamba gireke ne mbavuga naye poliisi yazze bwenguba bwe neewozaako ntwala balwadde nze gundi era abokkaleerwe kuba natuuse ebwayise ne baŋŋamba wano e Kawempe ku ddwaliro ne baŋŋamba wano tetujjanjaba tuzaalisa ne mvuga ne mbaleeta nabadde ntuuka Kaleerwe poliisi ne bankika piki nga mukaaga. Ningamba kati annemesa ngena kumukuba n'enfuluma mu mmotoka. Kubanda badde nnyamba bana Uganda. N'enfuluma mu mmotoka nga bakambwe nga nanga ate ndi mukambwe kuba nabadde mmanyi kye nkola. Naye bwe nabagambye nti nze Nduga ntwala balwadde bano bafunye akisidenti ne bakuba ttooki mu mmotoka ne baŋŋamba genda. Ne ŋŋenda e Mulago. Ne ntuuka e Mulago ne ŋŋamba bannaye muleete obutanda. Munoonye omusawo aba abadde munda ne batugamba mulabe poliisi. Okulaba poliisi saasobodde kiraba kiro ne ŋŋamba oba batugambye kulaba poliisi obutanda bwabaddewo obwo. Nakakutteko mpaka akasooka ne ŋŋamba mugema. Mugema nabadde mbakubidde essimu ne manager n'abakubira Mugema nagamalage n'oyo Kasasa batusanze tuyingira. Ne nkwata akatanda ku mpaka ne Extra Grace ne musikayo ne bankwatirako ne tumuteeka ku katanda tumwambusa. Ekyannyambye abasawo olwazze ne bagamba ono yeetaaga oxygen ne bamuddusizaawo muteekako. Kati ate ne nno n'akatanda agala nteekako omulala abalala twabasitudde ng'omu ku omu. Grace n'alipa bye twawadde butanda bala twabatutte nga mu ngalo mpaka waggulu munda. Naye bwe twatuuse munda nabadde n'emirimu mingi nga nze nnyina okulabika feesi abasawo twanguyiza. Naye nga bawunsi oyo gwe mulaba n'oyo manager gwe nabadde naye twayimiridde okuva ssaawa mwenda we twatugidde Mulago mpaka ssaawa mwenda ogw'emisana we twaviiridde Mulago. Bayita Nduga ono mujje mumukyuse ono mumuse katanda ono mumuse eno n'anjagala ndabe Grace gy'awona nga nnyina okulaba abasawo kye bakola. Njagala ndaba alimpa ali mu mbeera ki bano bafuluuta kati nabadde neetera mu ddwaliro okoli omwana n'agamba Kabuye n'agamba jjajja bamweyala nze Kabuye tomumanyi tonzikiriza kufa mpulira ngenda kufa naye tokkiriza tumugamba togenda kufa n'angamba ng'emmotoka emuyuzizza muno Grace yamuyuzizza okugulu kwonna ono emuggyeko omukono eguyuzizzaako ennyama oli tayina mimwa ono omulala yeenyaze yenna mu ddwaliro eyo gy'olaba
Tuatu usene nimele kwa kubana usene nungusa. Muganda wala kafaya nga yenyaze. Nimala ni intula senti. Funa nungusa nga binso bedi. Nenze uka ku Grace. Nenso kandemira jari. Nenga zenwane chitu chimu. Nangamba Grace koma u. Wachi yola binti tufude yu. Nitugenda wa sawo nivakula na akuma u nataniko kusikomuka. Nenze ngomu gezi. Nagambye kasasa kuba nabade nyimiride Grace na amaso ne gagenda mulundi gwe nalabye nga gatemera gwe nalabye nga gagenda ne ngamba kasasa omukazi we yafudde kasasa na ngamba akyali kubyuma ne mugamba tekisoboka afudde era kasasa bavuze ne batulekayo naye nasigaddewo ne ngamba usamulabirire bali nemera ku Grace batu saba sawo ne balemererwa ne bataliko mupikanga omuntu ava mu mazza agudde mazzi. Niba pika, sawo natuka na agamba, mkoyi, numu ya nanaku hata abantu nga mukaga. Niba tuka, niba agamba, nawe pika mu. Nga nange nyino kupika, ndabenga dawa. Kenguru. Nenga bie pika nange sikulachi. Sidimu sawo, wabula nganjaga la Grace abeko chaarewa. Pako msawo ya zepa ina ngamba, chitufu agani. Nga na yechu mazi, nachila bie chaguzeji. Wabula omulimu gwaba sawo baba ino sigalanga bagezaako Grace n'alema bwe nabagambye mu mulekete mmutwala mmochali kyeki yetaagisa nkikole mu mutuwe kati bagamba amwe seti nge tumala mmutwala yo kyenva mbalekani bamutwala ne ngenda ate kuwono yabaddaalajana natuseyo kabuye nanyweza enaakutenze naakutte omulala gwe babadde bakuwanisa okugulu eyabuwasi nejja kusisi nayamuziza mu bulumi ebintu abyekuddeko naye ayagala kugwa nebaga muleta omufaliso ne tumusa wansi atako okwekyusa nga tayagala na mukonako paka bwe bamugyewo ne bamuzza Grace wabadde olwamutaddeko okusigye nasirikirawo era ye nakirabiddewo nti awedde